interviewee. Yes. Akugamba. If he had maintained the position of Lord, singa yasigaza ekifo ky'olwaloopu nga Kyagulanyi tamulabuukiridde nti bano bali mu kusuula nsi, destroying the third arm of government, destroying the democratic principles of this nation, the doctrine of separation of powers, ennyingo eryo okuba nga bagimenye nga bagimenye bandibadde nga be baffe. Ompulira bulungi? N'akugamba nti benefits ezaabwe ne service award babiisa omulundi gwe gumu, ekitasoboka kubanga benefits ziri mu constitution, gratuity ali mu mateeka gaabwe ne mateeka g'abakozi abalala bonna, era newezandibadde nga sente ezo nyingi ate era mbuga zazifuna, azafuna gratuity ne ku miliyoni ana abalala baziyita ki gratuity bw'ojjukira. Kakati bagenze ne bakwata olupapula ne bamufojinga nga mulimu baloya Anita Among kubanga ye top mafia, batuza olukiiko wa Anita Among nga mulimu ba top lawyer Asman Basalirwa, Medad Sseggona, Ibrahim Ssemujju Nganda, kubanga baba baloya kana. Let us now investigate the document. Ssemujju lawyer mwogezi wa kino kati mwogezi wa kino mu kuprotectinga owaabwe, let them protect theirs but we go after these of NRM. Ne bafojinga ekiwandiiko kye bafojinze bo beinterestinzemu mu kintu kimu naye alhamdulillah mukama katonda fo twagadde byonna bye twogera bamala ne bewemuka binyini eyawandiika ate eyaeki yasoma kubala gwe baleeta okuwandiika ku kiwandiiko bwe bamugamba okuwandiika emiliyoni ebina yawandiika emitwalo ana ate bali ne besasula emiliyoni bina. Bw'ogamba nti esente gwe zandizeeyo mu treasury ez'abakomishona bano zaddayo ekyokusatu oli beneficiary mu commission kuba wasigalamu tonafa. Tonakola ki? Tonafa. Kati sente muziyisa mutya nga teziri mu parliamentary asset, tezibeerangako debated? They forged and buli ayogeredde ebigambo Ssemujju Ssemujju mwami Mpuuga mwenyini bonna they should be in prison today, they should be investigated for forgery. They should be investigated for forgery without doubt. Kuba bino ebintu birina kubanga biri coronating nga mwe biri mu parliamentary asset. Mwagala tugamba nti for the first time in the history of a mafia speaker mwakutemu mu parliamentary asset. Mwagala tugamba nti ku history kuba bino ebintu biberako ku TV, biberako ku radio. Kayongo, kisoboka nti abamawulire mwenna mwali mu parliament ne bayisa Mpuuga afune miliyoni bitaano nga bamusiima olw'emirimu emirungi gye yali akoze naye nga tewali ayogedde ku mulimu ki lwaki asaana okuzifuna. Bwe baba basobodde okwogera ku auditor general, lwaki ono baali tebasobola kumwogerako? Era ye minzaani emuwa ebitaano bano ne bafuna bina eriwa? Ninake sinategeera waiswa ekikwasa mu ansadi oba omulamwa gw'okufojinga bino mulamwa ki? Kutaasa munnaabwe ani omwibi nalumansi kyabamanya atogedde ebigambo biweddeyo era nze kyenkakasa tewali na kimu kyatamanyi kubanga oli yeefuula oli bwe yazanya naye bwe yeeyambula naye yeefuula it is automatic nti yali alina okutuuka wano waali fojale ababaka ba parliament abali experienced bakoze fojale. I guarantee to you mwakoze fojale nkiddamu mwakoze fojale. You forged a document ne mugireta mu bannansi lwaki nga tebuli ku fishing expedition ansezo muzirese kati mwensonga ene badde mundiri okumala ebbanga mwami Mpuuga yagera ku CBS nagamba tafunanga sente kati akugamba nti yazifuna mu lugezigezi nti zandizeeyo lwaki olwaba yalimba
nti tazifunanga naye munda akimanyi nti wali bubbi waliwo akalala kesi nabakutegeera wa era lwaki yeyeka yayogera kubanga ye alowooza nti yeyeka asobola but all these three we want them to speak olabo babinakwatagana nabanja ali ku public recording akugamba meeting teyagirimu yabulira mawulire yes ebyo yabyogera Masaka nga waliwo ne bannaddiini abatudde Matia Kasaija ali ku likodi ng'ayogera ne bannamawulire ng'ayogera n'abantu ab'enjawulo ng'agamba nti naye tabimanyi essente za withdrawing through SACCO bino tulyogedde ebbanga lyonna tutudde nammwe mu nkiiko zonna tudibetinze nammwe ebbanga lyonna tewali kumwe yali avuddeyo n'agamba nti this money had been passed olwo mutudde basajja mmwe abaswavu baloya n'ebitiibwa byammwe mukomyewo mutugambe nti fenna tetumanyi kyetubadde twogerako ekyokubiri ani yakugamba kino nkizeemu ebbanga lyonna nti parliament enjoys immunity from liability mugamba mwasoma ani yakugamba nti bwe mukola mu parliament mwenjoyinga immunity from liability era ani abagamba nti temulina individual buli omu talina individual liability ku bintu byabakozeemu omuntu nga byengezemu fraud buli muntu biba bimuvunaanwako nga ye oli protected kubiri byoyogerera mu parliament nga parliament eri mu plenary parliament egenda maaso ebyo oli protected naye tosobola kugamba nti as a member of parliament ogenda kubba sente z'omusolo ozegabanye kubanga ekyo nakugamba bakitawo ekikola fraud si mu musoose eno sikando eziri mu parliament eno sikando esinga eyaobe omanyi gyebaita eyaobe the pension scandal eyo gimanyi the pension scandal eno esinga eyaobe eri ku parliament eno sikando esinga eyakazinda emusikande eri ku parliament is in trillions of money kintu kinene bwe kiti ebbaluwa gyetwasoma wano ebiliyoni gijjukira asatu kati ate bamutembeyo olwakwatidde ki the money had already been stolen waliwo akantu aka ojjukira ebbaluwa mutwali buli yafuluma nayo wano ebiriwa ni investigation nzijjukira ndugala mutwali twala ebyaffe kubanga kyekugamba okugamba nti balimba ensi ne bawithdrawinga sente amounts of money krisobola ali kucupa toyinza musanga wantu wonna nga ina kyayogera owayanga nibaidongo obagaine amagombe gali baliawaba engoma kubanga tujja kuva lwasi tubanyumiza bintu bino nenakantu kenjagala olungamye so erifojale yes eyabantu baffe era njagala gamba bannayuganda bonna bonna temuwuliriza omuntu yenna aleeta ekibozibozi gye muli okubadde omuwaza nti bino ebintu babikola mu mateeka bino tebiri mu mateeka